mbaniriza ku Ugandan lifestyle amanya nze waswa Emmanuel muri mutya mikono ya fe jemsinzira mwebale kubera yo mwebale jemukola mwebale kumala ku mwaka tuli mwako mpya 12 abere mugumu omwaka gwe byafayo omwaka gujude okulonda omwaka gujude mivyo very soon atuja kutulekera okulonda kale in a special edition yabanafe abade bagobera byansi tuwebaze mwena abafollowinze byansi okuva last year mulabe episode zona bulicho national credit kula bade mchiraba omwaka 2022 gubademo bintu bingi nyo nyonga bochulira mivyo mingi mugwanga ne munsi yona nenda fono ku lifestyle tunen songa nyenge zikotagana ku social life zilibade nga tujja tugoberera edanga zino zibade nga ziita mu project eyabyansi reloaded ebingi nyo ebibade mu byansi nenja galantu alo mukisa guno okuno kolerayo kuzimu ku shows ezasinga okuba ku atomba biro tuzidde mu tuzireview wenge namu mtwalaka demu demu wetegereze moment sezo ezali ezo mutawane nyo ezera ligereza nga abantu tujja kutandika ne show ya single kwata abantu babiro ye yali show yomusezi omusezi mwebe no mwana omuwala Jack yafumire wa mwebe nga family ya basezi mwabiraba ebikolwa abasezi bano bibakulanga omwali ngo okusima yabafu no tawala lwitu wenyo wakati wange ne mwebe ne misinde je twatolondoka jino yajasinga kutisa abantu abonno ebyabwe byali biwanvu nnyo era nga family eno yatuuka n'okwawukanira ddala era ennaku ezo nawalako ne ku mwana ono gwe twayita omusezi omuto naye ezemusezi embeera mwakola ki mwali bano bayawukanira Jacki ne mwewe katusooka tubirabe Emisinde gye banzigyeyo. Amazima omwana wange sigenda kusobola kumuliira. Emma, Emma nyamba buyambi tugyeyo mwana wange. Nze nti okuddayo. Emma nkwegayiridde nze ngenda kugenda ngyeyo mwana wange omuleke Dani omutufu ow'okumuggyako. Kati nkole ntya nze? Nkusaba busabi mperekera kwa mwana wange. Sijja kusobola kubeera wano nga sigenza kugyeyo mwana wange nkubudde Emma. Ati kati nkwegayiridde. Ani gw'ogenda okuzza nga omwana yakwatya ne jambiya? Anti kakati awonze we nkugambira. Ngenda kujayo mwana wange sija kusobola so kulinda soko linde nawe bela mukaka mukata sema sije na sobola kulinda mwana wange katwa kanze nkole ntia anti na kugamba soko linde ko nawe ema nze nenda kujayo mwana wange sija kusobola Mwana
Je suis
embere bade sinyango enakatona omwana mulabye tesoba de kwesa police kujambisa kubanga embere bade tabuse kaze tuwerawera ko timu gaba tuli banje mbali nyokola chone chisoboka okusoka nga tujoli ne bujjo kulicho sala mama walio embere tebade nyama nyagati soka tumujjo mu embere bade nzibo nyo eyo kufana obutanyagwa nesoka nga tutuse ko tutuse katsoka tumugusa ke tumutusa tulabate ngeje tugenda okudira mama we nokula kantu mu family eno nokujisa mama teka na yeso ngazali zifo senzi bunyo basi byange na katono mwe bali nyo kubanga mutugobera edwo una rabise tuwazo kwanga tumujayo ebitibade byange ebitibade byange kujja kunsubira ebitagenze bulungi kwa kanyini wewe bali kubasi matuka Mane yanziza kuba mukumukunduka na mwana ono kubaka akati simanyi kiki madenge ndakuza ko mba kubanga sifunye mwana ono Siba tebibadde byangu bibadde bibi nnyo kati mulamu wange ne taata we tujja tusodde basi matuka olwensonga nga tulina obujulizi ebisigadde tunabiwa polisi kasaba nagezaako okulemerako tujja kulaba ekyokkola tujja kulaba ebisigadde nebinagerera ba polisi tulabe oba tusobola okubateekako emisango Tujye zudinda bana mwana bade bagala mukola ko ebikolo bire bichamu. Nolecho chukumikirize muko. Ejunyi kastoma na mfunye. Nyanza zoba lenye bali bedala ema. Mukunta sababu bali abantu bade simanyi ngechi jengenda bawo nene. Okay. Nyo bade simanyi ngechi jenja mufuna. Ne kati yo. Nyanza. Olala ubango ugeza connectinga na abantu basija mfumbi ubofu bofumbi wa. Iye. Ngoze nyi chida ko wakati. Abantu bagomba rafi. Mbe jibali abantu babi. Si kya. Ati majama mibinyo. Si adam kugwa mita wana. Stegede. Sagara kule keno. Mifeji bade minye jimu mama jambia. Bagenda kunonya tebo bimi. Yera. So kwa tugenda tulabenge jina kuma kuma ko. Ndani tulabenge jetu ngiza mpolisi musonga zeno. Stegede. Arumba labye familia ya basezi. Ngaka sabino tuafuna mwe chokuge chamanyi. Nti mwabachari ku program ezokufumbirwa n'ezokuwasa kino kyali kyakwiga kyamaanyi nti soko malo okumanya famire gy'ogenda ogendamu ebyafaayo byayo n'ebigikwatako osobola okubeera mufumbo obweyagaza twali tuli awo ne zireeta mujjukira omwana omuwala Puriti ne muganda we Rita abo nabo batufuukira ekizibu Nzijukira Pretty kate azijemu eriiso olwakasoke yazijirayo akali akazibwe ennyo ennyo mu bitooke mwana omuwala ono mwana tubitusi byangu Pretty yali alifumbwa nga bateredde Pretty n'amuleeta amubeeze ngomanyi African setting titubeerawo ku bulamu bwa extended family byakuyambagana tebiringa bya bazungu taata mama n'omwana wano baba ayambako ku mutowe obulamu obutambula mwana tu Pretty ya salao kutandika te kwega danganga ni mula muwe. Ero kendo kumaliza nga Pretty marilivu. Okusanya ono blambu wa mganda we. Yetu alizo msajono. Nisaba we tegeza te Pretty. Evi alivu. Chichimu we. Chichimu we. Hey, what are you doing? Kino chana chena katali kono kulela no chidawe chikuze nyo. Ali musiru. Kula wansi. Soko tule wansi. Kuzaka mkakane. Soko kakane. Kula wansi soko kakane. Totabuka. Ata guwe ya ganachi. Guwe chimyechi. Soko kakane. Vela mkakama. Hajo chimyechi. Soko limbo. Vela mkakama ni zize ni mkendo. Ule sona kuli. Ule gambi uli la mwani. Ule sona kuli chi. Namkona gangari ngamba. Soko wata matani. Wakana. Hajo mwesa kuli chi. Malinja kala paka sama. Soko nindeko. Uruwana. Mwere wakakama. Kufa makago. Uzo kutabula makago. Si kutabula makago. Wana nyechi. Osoro fugawan. Sisobola fugawo. Katoya garachi. Nemu zaka mbere bakaka. Kati buzo ya garachi. Mubere bakaka. Kati kaita. Wana nono nyechi. Ya garachi gwe. Ta. Soko ulindeko. Hati kati gwe ta. Mutabuka. Ta. Mutadde kale. Mutadde. Kati gwe.
soko nte kula wali tutese tutesa chi bulijombi ulira nkwachitewa ne hatire lombi gudeho katula wali wansi tulo ngamba chi kaligoroza nsoro kwagala yo mwalawo eh musasoro mwagala abasajja muri aina bizibunga yeso ko tule wansi tukikakiru ati tula wansi bulijombi ulira buli si wansi tula wansi tubisoro vi tula wansi tule chi gwegwe tula wansi ah tule tula wansi kakani ubisoro vi ndi gwegwe tula wansi ochitegeje Soko kakani. Ya chite katunga. Soko sidike. Toma njida ze gweze. Ya kukuma toma njida gwe. Soko sidike. Tokuma. Dele kubai toyoba. Aja kwa nakugamba gwe to dewa. Tata tonkwa tonkwa. Tata tonkwa tonkwa. Tata nanti. Okumani. Muterele. Easy, number one, go to Chancellor. What's that? What's it? I'm going to go to the house. Mukwano gwange twena mikwano buza mukola mwenna twena mikwano jokwe nga mikwano jimbu jingira makaga abantu nedda gwena mikwano njira naye nga jingira makaga aba yampita makago ngani oli chairman amako kumbera za mwezi oli chairman ngomono nira makaga ngomono muyitotya omuyitotya nyabo ono mukagere yikoyo mwala wange siko amuleta wano siko amuleta wano pagamba naleta muja wange siko amuleta wano sana naleta muja wange siko amuleta wano tabulu wange naleta muja wange siko amuleta wano tibuka kane siko amuleta wano muka kane eh muka kane kuyumba tokana kacha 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 sofia sofia andi kakana sofia soko kakane sofia kuliza twaze fenda siwe kwabade twaze fenda Sofia kiliza soko kakane umanyi dini chegamba ah techa akora ndeka techa akora ndi kakana umanyi dini chegamba soko lineko umanyi dini chegamba pera muka kwa Sofia tukuruye pera muka tamani kati kwa kana kuna asa kana ka veyo veyo kwa nawe kaka tukaka wansi ani mubere bakaka soka ani mubere bakaka soka inze Sigenda kuogera. Sigenda kuogera kakati gwe sebo. Kunze nono londa kogu asigala wano. Kati kakana wansi. Sigenda tula. Muzoke mukakane. Kati gwo okubisambu oto mugera kuwayide bimizi bwo. Ngenda kuyimirira. Ono mukazi ona manyide. Acha kumayide ma. Kusoko kakane wansi tula. Yogera. Tula wansi. Yogera sigenda. Hatu onabo yimirira togenda funa sigenda kutula yogera. Kati ogenda jifuna. Yogera ngo musajja. Yogela, sigenda kutula uro. Kutula gani? Kati salao fena tulibasaji. Mwami siraji. Hachile za fena tulibasaji. Mwami siraji. Yatu huziganye. Gano si makago? Si manguli? Makago. Ono si mchalao? Ono mwa si mwana tomukuza bukuza? Tomukuza bukuza. Kena shuhuli, ne? Obado gambachi. Tomukuza bukuza. Obado gambachi. Obaziwa ufude, obade ngo pepeano no mwano mwala. Sibe kubadenga. Nakuolaba? Mbadenga mchimuchi manye. Maleta nga kujo njavu nchoje chava. Zitimuuziza mbiyemba biga.
temuziza mu byema bega nedda tumbuli da tumuziza mu byema no muwala kengo mwe kulubesa zako nyo deryo jo boyogerera tule ndiye yagala ku tule ndi andika tuzosingira bwere tule ndi good deri yogerere ebintu gwe naye kakkana pozi gwe gafena tube basajja aha kati wado tesoti yogera Anti kati nyini maka ya bane te sanze mveo bagwa basigalao. Okaka sanze sobola kuvao. Vao. Oine. Kalaga sobola kufuluma gate enti kufuluma maka. Ngalwa chito jifuluma. Gwe yakajja buzikwe mbade sangula wana amazi. Ngalwa chito jifuluma. Gwe banange. Obutalo. Ndi sinachi kazi. Ndi sinachi kazi siwati. Ndi sinachi kazi. Sauf, toku basi, temuru wana wana. Kemele wa deka mu. Soko bela mkaka. Gwe ebe utaru, gwe na nubuzi. Soko deku bari. Kaka na. Gwe. Wakuza gume ngulaba. Bela mkaka mu. Saga na mutabuke. Telugu na funamu. Mwami siraji mkwe gaidi dengo msajia. Geza kota uliza bantu wano. I don't know. Ono mwana omwala mwaole kumucharawo. Kayatoli musajja. Omwagala. Kati bwe bunne mbake bakuti bachara bangi mbakiriza bonna. Chikola makuru. Mbagala bachara bangi. Yengo za sobera wabili makamuno. Ateche baba dewo. Basorobera wabili makamuno. Ateche baba dewo. Abadenga bachimanyi. Baba dewo mungeri yange ebyo byange ebyo munyumba tebitotolwa bange. Ane bikutoloka ko. Je go fulumye go twa uruga ko wano sikumanyinga usiboyi. Na warona byoko analize ko wano. Ati lero mutongera mubega bege bikomera byabana. Namanya ati anti watukono muguli olugwe. Kugambye omuntu mugena ugagabege bikumira byaba. Namanya ati anti watukono kwango muzimbira maka. Kati obuzibuli ruddawa. Namanya ati anti watukono kubanga. Kati nga kuwe. Obuzibuli ruddawa. Amakanga kuwe. Kati kuba tugagala lwatu tondeka. Choko nalabanga kirimu makuru. Ongambye tebasoba kubera babi. Kugambye nga muzimbira maka. Kitegeza agenda kuva wa decide. No nasigala. Nengo za bombiba nafumba. Ngalwachi bana soroga bela Tini yetugamba bana nze siraji bana nenga bana bategeza kutwa damu ne muwalao ati muno toye bagaye dira gwenne dira eh yedira muzungu wange erinya siraji ngampula erinya siraji ya dini gagenda mu bitabo bikuye siraji dini sechika obusunga bunji kati guo bire siku cyankaranya makagange anja katubere bantu wako ukunje ogedo gande na muzimbira kakwana ne mami Sisite gede na jiba fubutu sebe kazi ba urinako ujonga amba wano ujonga amba umukaza ayenda ujonga amba umukaza ayenda muzoke mbele baka mubele babidi mubele babidi mkasera soko kakane atari ucho wangama atino ugenda autu ne ema kakana mchala sofi ubite gede kakana soko kakane mubele anga wabili kasera we ufuru mawa na wabili kasera uvela toli uvela lasewa zine songa za kuyambaga na kati kuyambaga na shi mwami siraji Oyamba njagala chuse nsonga Dadi ala bikamwa agala mutwa Nedda zisina che mwagaza no mkono gwange njagala obere omusajjo omukuru Leka kwisanga mwana muto gerera makaga ange ah. Kati kale gwo mukuru njagala osale ochitufu che chiliwa kali gwo mukuru kale genda go genda noyo oyala hunga mate gwo mukuru kuziza gwo mukuru genda ne mukuru njagala kugo bya mchalawo kati kati nzo muto kanzire ne muto munna hey ushitegedde Toto takatiye ono mukuru Totabuka. Jenako mokulanagana ebyato sebigena kugwa sicho cho sigwa ngama ntoli mativu nembereri wakawano lwachi katova mumbera yatuoge tulebecho kusalawo obo musa jasigala ngalimbula mubo asigalemu chone chinaba ochi bewo tutegeraganye nole chinyagalo bele mukakamu ofuneko ni wotula osekakajizadda aganye tuli wayine mpisa na isima yikatula
Atambisa ndaba natyazanga tumtamute komde komde kamusi. Atambulira kitiba ekirwaja tambula Pakati atisi yandi badandetedde basengabwe naka ligonga sima mpulira ba Emma simanya bani basengabwe yo sibe bani ode bajawana sibo gwesenga tusana okungamba sima yo gerenga atanga ngo mukuru atina kati naye chenku gambi njogera ngo omuntu kansigaze ne omutuno kututegera kanyala kuma njagala njagala osalewo ero ya ulona kubalera yaula njagala ombulire bende okubuze boddamu genda no mukuru osazewo omchao no genda mugoba genda no mukuru gwa gambye muberene mukuru munno daddy ulira ogenda mugoba kati kunyonyondeze nade nategeke ekintu kyange gwo kitabudde era kati ayina kwevuma gwe chakunyika ko namukole namu ate kitya unabadde ayine ntegeka nga agende linga sagala yununi makage kati gwo byononye nojja no bitabula kati gwe mutwale kaza abakulu be batabula abato Kumutwali. Hoshimanyi dadi. Mwenye nino yobote. Namuzimbira maka. Chile kaza wate kati ina kubera wano. Hata ina kubera eri uwe. Kati kubiono nye. Kati kwegena na umuchara umu kuru. Fika tusigareno na umu to. Nga magezi wegen kana. Nede nyumba jowa doga anti wabaji agendo kubera. Mtu jisema hapangisa. Tue ya gali. Simple. Mwame sila jawoto wogambia. Siza ako uchidala. Chue de. Chara soko bere mukakao. Tulabe chokola. Lava yo chidi chikazi bachinkozo lugoyi. Kwa hiyo tujagura akalada. Ye dad. Sio vitali na matoi na mpisa kwa hiyo tujagura akalada. Ye dad. Fa tujagura akalada ka. Ye dad. Ye dad. Kakani njagala mukakana akagoye. Ninafuna ya akalada. Ye dad. Sika manyi. Kati Sofi. So. Sofi njagala kakani. Njagala kakani wichi mtu chisoluvi nge buli chimu. Njagala kakani wosi. Wachitegede tukakane ngo mwana yistila champisa mama so nokunzima nasimula okamai tukakane funa ko kula ko so kokakane ko wansi tulabe akati ubadde otese otya Chamba dente samviro bamwe yagalire yo nenga mundeke makaga bamugende mwe yagalire yo sagala kumanenga muvide makaga andi kakati yize chinna kugambye chiri chenyine chinna kugambye chiraba gwena gwena okenyine wasulawo impira jiwampisa mu jiraba kati naye mbadde sina cha kukola ne kati tuzoga tukakane unagenda kuja genda makage na usigale mu makago uchitegete nakusulawo mfulume mugende mwiyagalire westa balaba nansigale makaga ngena mfuluma kuobo ino kufuluma ogende kubanga wafunya omukazi omupya omuzimbi da maka nze sigale mugange na abana bage mugende mutandika makama kati wano waba uwo waba wabana si wange wabana lwachi nemerako lwachi nemerako wabana ngeje ofunya omukazi omulala omuzimbi de mugende mutandika wano wofife na kati na abana labenza de nono bazadde labana baba bawaka Siganye, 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 kyensaba mwami, munvire mu maka gange, mugende mpeperi mu maka ga mama, pia nze sigale mugange n'abaana bange. Ajja kugenda na Yesu ko kiwemu obudde, soko kiwemu obudde. Kiwamu obudde. Agenda kugenda ko kiwemu obudde. Ajja kugenda osigale uwona yabere uwe. Kalobante kikakane ajja kusoka deyo jina mujja. Dadi nze sidayo. Hata deyo wa. Ata deyo wanzi chinkugambye ekintu kimu gwe linda ko agenda kugende ewe nawo sigale uwo sija kulinda ko bibili ronda ko chimu eida muzeyo namsange yo oba mfulume mwena kati ko jiro ogenda bwana agenda ngojja dadi akugambye genda genda kye kitufu anti gwa bafuluma ne mukazi wenge je mbade muzimba amaka mugende nze sigale mu makaga ange n'abaana bange Kamaliza fenna ekatengeji nchogame tsikufaako wafunya omulala kufaako mugende mutandika makaga mbanga wetu atandika fenna gano ngende mutandika ankwasa kamungulu za fuluma agende tufai tufai agenda kugenda ye dad kati tsala oba obagwo obogenda mugeri sigenda gano ganga makade gigange sagala mapya kati gukumikiriza sija agenda ajirabela ne emawe Kati simanya awo kye kugenda kuzzaako kubanze kye kyembadde ensazeewo. Katangende netike ngweza mwesona. Kifulumu. Ogenda genda. Ogenda ziyisa wani.
Je suis un peu plus de temps. Singa vufu tuseli kwa wale tumumanyi. Ya tisi umumanyi asura nubwa kuza. Kwa afu tuseli nga simumanyi yoku bama mbasi na chumumanyi. Ujima ya kuwanao newa kakati ya alabi hida ugulichimucho newa. Kabu naya kwanao nurusuku wala alwaga na winaya aluzi zembu. Oba doko la chumumanyi. Kukasiri ukela kumaja kufuru mogo oda chiru nga na kumau. Kati nikuwa ye sala uu. Sina jimu. Chikumiki liza paka wana kuwa ye naga katukubene nyumbe wende. Nga agenda. Wakyo wosazeo. Aoli pindu. I'm going to go to the house. Ndadi ankwasa kwa mungulu za afurume. Kakana. Lembe. Bafurume banvire. Nebo bachecho ngenda kuwaliza mpaka. Nzi mugambyo bagenda agende. Sicha ina chinkuita. Za kugambye gumikirizo sigale wano oganye. Wa bafurumane mukazi. Tashimaje wedde ne kumulembe. Tashimaje baganze ntinze njagala okugira gwe kiruma gwa yagala okugenda. Nze kugambye kubegala ginda. Kati hati kati ya umba sima inchi ngeenda kukulele. Gwe mkunyu nyudi. Sandi kaya nyenawe. Nkugamba genda. Sina ba kusara uge. Soba la kuleka mana bangi. Nia maka getu ya ndi. Kati wabwa sazeo. Ani. Nadi soba la nubakuza. Kisha alina muto. Iye. Kisha alina muto mwa asura nubakuza. Singa vufu tuseli nga wale tumumanyi. Nia tisi umumanyi asura nubakuza. Wafu tuseli nga simumanyi. Yoku bangu mbasi inache umumanyi kwa wademechi. Kati ya alabi hida ugulichimucho newa. Kabu yunaya atuwa lono urusuku lola alwaga. Na wujinaya aluzi zengu. Oba doko la chi. Kukasiri ukela kumaja kufuru mogo. Oda chiru nga na kumau. Kati nkuga ye sala uo. Sina jendaga sigara ya bafuru. Kati kumiki liza paka wana kuwa waje naga katitugene nyumbe wede. Nga agenda. Umirembe. Kale linde chinadako. Kubanga bafurumiza mirembe muganyi. Abadde akufumbira emmere. Ati mmere mali jajira baba. Sinza abadde akufumbira. Linde chinadako bafurumiza mirembe muganyi. Naye chinadako temunenya. Natujogerako njogede naye chinaba chinadako mwe. Rwane burwanyi bya kukuba kukubi atenye kufurumye mu mbera jyo tayagala. Tudem. Ati nze okuddamu nawe rayisi. Nizi sina sicha ina budde nawe. Kakadde kanvide. Ndadi ankwasa kwa mungulu za afurume. Kaka na bibi. Iye bebo. Wani na sanyiye. Mwusungu bile butono. Oli mukadde. Bile butono. Enso muto. Misida aji waganyo kuruziganya na angeche chukuru chavyo na. Wana viongo mtujubu makago. Sina kula banga mtujubu. Nenzi jana weje wazemu ya ande ite dozi. Andi siganye. Nwema na ze. Usubuza angalacho muto kuzechi. Aze. Uchulide. Wani bado soka no mpuliza muko niyo ndabye ngo mutuju kati nyonyola tuvyo kale nyonyola tuvyo kati ogamba ki dadi agamba nti na ina chamanyi bwe bukaka fuchi bwo tumanyiko nzo bukaka fome mbulina ntandika bwo somena mpola chibuku tandika nyonyola tuvyo chichi ukankana chi siku kankana ekisoka cha byona mumaze banga mwagano no mchana ebi wabyogedde ugere ebirale byabyo kugamba nti simanya chi omwalo no je bwatandikira Ngutuka no kubanga omusedusingira mudiro lyo. Tuchitegedde lyangu. Ngutuka no muingiza mchisenge. Hee changi. Ochulira. Ngomwe basale kubulirwa muchala okwe musula mwe nechiro. Habulirwa muchala we mbadde manyi bwa daddy. Ye yabugula. Daddy bogwa bugula siba fumu. Ate daddy ye yabugula. Simukazi ye yabugula. Tebako mangoko ngutuka no kubanga omugulire ngo ezenja ulo.
Omwana gabo okuzizza wakobo ino muguliro oluga singa ali ayita bwerere kyalo kyandi ali chinjogera kochi njogera family nawo bo ino kujigulira obache baagala wadotwa la mchala we mulungu kubye nyanja ono yasegala mtu akavunyonyonga munyivu ngalinga ina nyini maka obera wano oba watega mu nyumba kamera nze tofayo ngeje nakutuka ko bulichimu na chimanya Kati byono bado bikola kutwala mu kyalo oli. Adenga mutwala mulaza wa mu kyalawo. Obagwa aliyo yagaluno. Nze yampo okwe mulugunya jali. Obagwa aliyo yagaluno. Ah, nalisi. Ono yakwana ko no mugana buganya. Ndadi nze sikamanyi. Bwe buno obujja buzunga kala kakakwana oli. Geti muli kanzi gule. Ndadi oli bwabela afuluma yale kanga ajigudde. Tegede so. Kati bikugamba. Iye dadi. Ni wana wanana mbitoke nelo amusibula wano ngogena kutambulamu. Ngo aliwo na musali ya bitoke wali wansi. Ngulagira dadi muchala wo buli chimwa chimala ngono amujja ko danengalo ngagwe chikuluma aheka ngachinumira chi hadi chikuluma ko engeri jo jizemu wano buli kasero ola ola gabuli chimucho no chiro linga chi ina katana ah muchala yasoko kubanga yafuno kubanga obutakanya linga chi ina katana na gamba ah omusajjo no chamwe sigetu yakola sibirunji yalalo zono kuluza tufuno muchale bali kumbo mtu gwaina limakaga mwenye nyinyi kati echo chiwede kati ugandi ugamba chi tukozo chita mama babana wamma mbadensa zo banvire Banvire makaga bagende makaga gabazimba oba banamaliza nga bwegali mweyo naye nga kikulu kyensaba banvire makaga nga mbere munabaana bange. Songo julidde. Ati amaka namugambye atuwa obudde. Ajo julidde budde kibwagenda okuwa. Atuwa obudde si ansalirawo. Andi kana makaga laba. Tindi wadembe okugamba nti nja kumalawo omwezi wa miezi ebiri. Omukyala abadde makaga aine dembe ku kibwe kiri maka muno. Teri budde bogenda muwa. Ate lwaki oba si kyekyo yatambula anvira n'agamba lwani abagamba abaana namugambye abaana ono agenda kubakuza yabalinako ovunanyizibwa abaana babiri nange ndi mama waabwe nedde oli mama waabwe kulwadde ati kati waba takkiriza ekyo agumiikirize fesalawo tugende mu maka agaffe eri tuwe obudde tukulekera amakaago ekyo yinza okukanya nakadda katono si kyekanyako yadde bafulume banvire Owulidde okusaba kw'omukyala umwekufuluma. Ndi nze kyembadde nsaba kiri bwe kiti. Mwabeera awulira nti nno tasobola kigumiikiriza nga tuli wano ffenna. Atambula agira atambula agenda alidda nga tuli. Ngalagawa, ngalagawa kye kibuzo. Nanti kati wano wa. Kirize kiri kye mugambye. Ngo kikiriza ng'ani. Ekya atuwemu obudde. Ye dadi. Fe tumala okwerowooza tugende tumulekere amakaage. Simple, salawo tulabe ekiddako. Owulira mwami obi aliko. Banga cheryo banga njagala munvire sibetaaga kibanga kiveeko kachogamba abana ogenda sigantu gobera bilya pakase tola tonsabe byambi dadi olwedde nza abadde abalabirira badde bweru nga kasero obera oyenje dengo oli bweru badde obalabirira dinga nange kenyini wansuulawo kati ogenda abalabirira ddi anti we natandikira ngo nviride obadde okikola obikola nkuvire obadde ngo obikola nkuvire anti kati nguyu kugambi gwempo obudde nzi era wama tugende Diye tu guambu kwa tu gene mnyumba fa tu jafuno budebwa fa. Diye fa tu. Songa jau juali kujiraba. Jiraba. Awaza mukaya mukeba gene mbwa mingine munda. Tule kuzavali ngaba kugoba. Bango ba nesi na jinda ba. Kutumika biya wewe aku mingilize. Nenga kuzo mwe la mo bobo la mo. Daddy nesto wa in zojiranga jiveramu.